Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo mmotoka z'abagole mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tentsi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo kati oyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Esimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, obogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya obadde weebuuza omuntu asobola okukwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress. BGPevents be bantu abatuufu bategesa emikolo mingi ate nga tebasosola omuli embaga, Kwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo. Blessed Gospel Promotions and Events era ebategeka ebivvulu, crusades, conferences, zisemina ate nga bapromotinga n'abayimbira ennyimba eza gospel yekka. Balina ba ushers abalungi abalokole abataswaza mukolo gwo bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel gwazagala ku DVD oba ku ka flash. Oyagala nnyimba za mikolo za Christmas oba za kabagako zonna bazikuselektingira batuukirire gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba. Oyagala sindika message nnyingi bakola graphics ne designing. Balina ne ba service providers abeesigwa beweetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events bw'obawa omukolo gwo tewejjusa bw'abaagala bakubire ku ssimu noti 775 obagenda ku Facebook page yabwe Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Excellence, integrity, time and hard working. Yeah, kologuncha baga. Hey, decoration wetu mutandika musanga byawedde dda, musanga twakoze dda nga biwedde naye wetu butandika wali olengera ebimuli tiimu yaffe eri kwasaganya ebimuli ebibokisi ebitupa ebibeera mu bimuli ziri tables mulaba ono dancing floor. Bintu ebyo ebitandika munnange mumusanga twataddeko da white wonna nga wawedde naye no multiplex ogiraba nti tenti nnene nnyo. So tuli eno munyonyo, tuli munyonyo etugenda okubeera nga tutambuza omukolo guno ogw'enkya tulabe kiki Mukama kyakolera abagole baffe mu linnya lya Yesu. Tugenda yakirala gyekyanga kiwedde bino bye mulaba ebitiititi omulimu tegukagwa. Mulaba bali abasajja bawerodinga, mulabi decoration we yatuuka mbeeramu okuwerodinga, mbeeramu okusiba tebo zino muziraba siza wood, siza biti kwegamba
bwe tugamba corporate deco omanya nti ekintu kyanjawulo mukko wano bino bibeera bimuli, muno mulimu material ow'enjawulo. So tugenda kulaba omukolo ogw'enkya guno. PA system yaffe awo eri, abasajja bwe mulaba bali mu kukwasaganya trashing eyo egenda kubeera ngaekola ki, tekako ekitaala ekirungi. So mujja kubiraba nga biwedde olunaku lw'enkya. Yes, kale mwebale nnyo mwenna abatuwa emirimu, Mukama abawe nnyo omukisa ddala. Amen. Jesus Christ. Oh God. Kuba yagala tusalako naye. Mukama mwesigwa. Tuli wano njagala kati kuddayo waka naye. Ebimuli bimaze sortingibwa mubirabye. Ebimuli bimaze sortingibwa. Kati twagala kulaba nti omukolo ebipipa byaffe bino yo diko garage leero mwe tubiri omwo. Sajja bano bamaze okwewodinga bambi. Enkuba eyagala tusalako naye Mukama Katonda wange atusaasire kubanga bino tebibulamu naye. At least so that is the much extent mugira basajja bamaze okwewodinga eno mujja mubeeramu okwewodinga ebintu ebikolera awo ku venue n'obeera nga tandika tebo bwaffe bubuno tali buno obwa wuudi. So nga tetunnaba kuteekayo high table bwe bityo bwe bitandika gaba gatititi bwe gatide mukola kati fashion wali eri emaze okukolebwa wokowe mujalaba ekimuli ekigenda okugendako okwenkya nakiraba ekimuli bulungi nnyo ne lighting bulungi nnyo mujja kuba mugiraba. So kangenda ate neetegeke bakama bange bakyali ku mirimu wano naye omukolo gwaffe gwo bwe guti ogenda okubeera mugenda gunyumira. So olunaku lwankya wano omukolo guweddewo tugenda kutambulira nnyo okugamba kuba ye tukyakalanya kuba yagala tulemesa naye Mukama Katonda wange. Kale katulabe naye diko baati babeera nga tannatandika tente eno ennene size zino buno obutono. So olaba ogumu ogubeerako. So corporate diko baati babeera nti ebintu bibeeramukko akasente ddala, oteekeramukko ddala akasente akategeerekeka n'osobola okukolebwa ekintu ekirungi ekisukkiridde ekirungi ate ekikoze ekisukkiridde. So ndi mukweteekateeka wano mwenna abalina emikolo mugireete guno guwedde tugenda ku mirala kati mu linnya lya Yesu. Amiina. Team BGP ro manager BGP sebo buzaako ku bantu sebo manager. Mukama yeebazibwe Uganda amanya Mwanguzi Clever acting manager BGPevents
njagala okwebaza mwenna mwenna abatuwagira abatuwa emikolo njagala okwebaza mwenna mwenna abatukkiririzaamu era abasuubira ebirungi okuva gye tuli era tusuubiza tujja kuproducinga the best we shall deliver quality ate nga tulina obwesimbu tulina amazima tuli balokole muleete emirimu emirala muleete ebyo ebirala emingi era tukyaweereza mukama Yesu Kristo Omunazaalesi mbagala nnyo balamusiza amina fiyo dduka wa toyagala kubuuza ku bantu gwe fiye toyagala kubuuza ku bantu n'ensonyi akaana k'abaana baabo naye tukyatetenkanya so tuli wano kale tujja kubaweereza omukolo bulungi mubeere bulungi tekulina buyiniko omukisa gwa mukama gwampadde nkimanyi obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna BGPevents be bantu abatuufu oyagala cakes ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tents abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo kati oyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo Esimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya tusakola naye kama mulungi the MUKOLO of that day, yes. Awesome. Wow.
mukama kwampadde nkimanyi. Hop on the floor and show the city the one they appointed. The one that's rebuilding schools and feeding the homeless. Hang with my niggas, but sometimes I be trying to avoid it. Tekulina buyiniko mukisa gwa mukama kwampadde nkimanyi. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tenkisi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo erya mu nsawo yo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okukufunira reception y'omukolo gwo kati oyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya Hop on the floor and show the city the one they appointed. The one that's rebuilding schools and feeding the homeless. Hang with my niggas, but sometimes I be trying to avoid it. Cause they'll get us popping out of place like they double jointed. Goals was the top of the pyramid in this shitty world. I gotta get the most of everything. Generous offer, you know. Name of our faith. Pastor Betty Kizembo.
sing. Oh, Malani. Right now, this feels like a kilometer from the entrance to the high table. Yes, they are receiving the bride entourage. They will go up boy, okay? Thank boy, mommy, mommy, the money is a choir. Abra bulijjo mbeera mu lihazo kutino amapyano bingo
You are very busy. Very good. All right, selector. We are distributing cake. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala cakes, ebifaananyi ebirungi ne vidiyo, mmotoka z'abagole mu bika eby'enjawulo. Jangu tukuyambe, tukola decoration ali ku mulembe, tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tents, abafumbi abalungi, saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne budget y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo, saakuba ushers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa, ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Kati oyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo, saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 0775868131 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents, twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala. Byonna bya obadde weebuuza omuntu asobola okukwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress. BGPevents be bantu abatuufu bategesa emikolo mingi ate nga tebasosola, omuli embaga, Kwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo. Blessed Gospel Promotions and Events era ebategeka ebivvulu, crusades, conferences, zisemina, ate nga bapromotinga n'abayimbira ennyimba eza gospel yekka. Balina ba ushers abalungi abalokole abataswaza mukolo gwo, bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel gwazagala ku DVD oba ku ka flash, oyagala nnyimba za mikolo za Christmas oba za kabagako, zonna bazikuselektingira. Batuukirire gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba, oyagala sindika message nnyingi, bakola graphics ne designing. Balina ne ba service providers abeesigwa beweetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events bw'obawa omukolo gwo tewejjusa, gwabaagala bakubire ku ssimu noti 77568131 obagenda ku Facebook page yabwe Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents, excellence, integrity, time and hard working.